Ku Prejan nga kwokyali amawulire mangi agachajja naye olwaleero ntumira ku bantu baffe e Dubai, e Qatar, e Saudi Arabia, Team Jordan, Team Oman, yonna gye muli mukola kyamaanyi okuba nga mukyekuumidde ku Prejan Media TV. Olwaleero nkuleetedde eggulire eddala luno nga lutalo wakati w'omuyimbi Khalifa Aganaga ne mwana mulenzi oba muyite comedian kazannyikirizwa bayita Patrick Salvador. Lutalo luguddwawo lw'amaanyi olw'ensonga y'ebigenda mu maaso ku bana ababiri. Khalifa agamba nti Salvador yeekobaana n'omuvubuka omuvubuka amuddukanyiza social media ye oba social media accounts ze era ne babba YouTube channel ye. Okitegeera eyali emuwa $60,000 buli mwezi. Uliriza, okusinziira ku Khalifa Aganaga, Salvador yamuweereza omuvubuka n'amusaba amuddukanyiza YouTube channel ye era n'akkiriza. Oba okitegeera, omuvubuka ono emyezi gyali 2 egyasooka omulimu yagukola era ssente ezaavanga ku YouTube eno ez'emyezi 2 baazigabananga. Okitegeera, era ogwasooka Khalifa yafunako $57,000 n'omwezi omulala n'afunako $58,000. Okitegeera, okuva ku ssente ezo Khalifa agamba taddangamu kufuna yadde $10,000 kati emyezi gigenda mu 5. Okitegeera, Khalifa yagezezaako okutuukirira Salvador amuyambe afune omuvubuka ono amukwate asobole okumuwa password empya kuba kigambibwa nti yagikyusa. Okitegeera, kyokka nti Salvador yamuvuma buvumi n'amugamba akole ky'ayagala nti ye tayagala kumumanyiira. Okitegeera, era munne tamusinkananga nako. Okitegeera, ye yeefudde nti takola ki tamumanyi. Okitegeera, bw'atyo Khalifa yasalawo n'awaabira ono Guy. Okitegeera, n'amuwaabira ku poliisi erungujja oluvannyuma lw'okuddamu okukubira Salvador n'amugamba nti bamubanja obukadde 2 bw'alina okusasula alyoke afune channel ye. Salvador bamuyita ku poliisi teyatawaana kulinnyayo. Okitegeera, Khalifa nti yaweebwa n'olukusa okukwata Salvador oba giyite warrant of arrest, kyokka n'amunoonya n'amubula. Kati nga 14 Salvador yalinayo show ye 14 ku Valentine yalinayo show ye eyagundi eno eya comedy. Okitegeera, eyali wali ekololo. Kati Khalifa yagendayo n'abasirikale bamukwate. Oba okitegeera, ku show kwennyini. Kyokka bambi Khalifa agamba nti yeekuba mu mutima ng'alaba ayinza okukyankalanya show ekintu ekyali kiyinza okuleeta emirerembe. Okitegeera, olunaku olwaleero Khalifa avuddeyo n'akunga abawagizi be n'abagamba muzire comedy one wa Salvador nti era tebaddamu kugenda ku just comedy. Abasabye abagala comedy babe nga bagenda comedy store. Naye gwali eyo ensonga eno ogyogerako ki kubanga onaganya obuuliro oli munne gyali atera amuwe channel ye. Nate nange ngenda otunulamu nti ogoberera channel ya Khalifa oyinza obutasangako nnyo kintu kiriko kyamaanyi lwakubeera omuntu aba yennyini kintu muganda ngo oba olina okimuwa oba okitegeera ogikwekasi ye solution kujjako tusaabusabi Salvador akwatagane ne munne basobole okuwaani okuwona Guy channel ye kubanga eba yali emukolera $60,000 omwezi. Ezo sente ziba nnyingi. Okitegeera, ziba zina kinene kyezimwongerako mu bulamu bwe. Kale kola kyamaanyi okubanga okyekuumidde ku Prejan. Mawulire mangi gachajja. Webale nnyo, webalire ddala.